waliwo ne mukwano gwaffe eyafa puresure zamukuba nayabikwa omutima kuba ebintu byonna byeyakola omukazi yabitwala yafa ne tumuziika e Masaka yagenda okudda yadda ng'alina stress naga kanzire e Uganda ebintu byange byempulira nti omukazi abikoze bwati ne bwati mbitaasa agenda okutuuka wano okubitaasa nga tewali wadde akajiiko nga talina nawaatandikira era omutima ne gwabika n'afa ne tumuziika. Kale oli ku mukutu gwa Uganda byogere yena gye sinzira okubate nga otulaba kubiriza subscribinga okusharinga okommentinga sako n'okunyisa omukutu gwa Uganda byogere tugamba tulinaye mu buli mbeera eyokola analysis kugatira ku nsonga kuvumbulira nsonga sako n'okuwemboza esali za bulijjo nze kakalamu de ansa na athali ku kamera naonaku olwaleero tusinzidde side z'erungujjo eno era nga bulijjo tubadde tutuuse oluyimba nga tuyogera ku kigambo ekimanyiddwa nga wamate asset managers nga buli omu akyogerako era buli omu ng'ambuuza ali omwana eyambuuza ekibuuzo oba yali side kina ambuuza nangamba naye kakalamu lwaki otusiyeeko abayaaye nampa challenge ne neebaka ne ndowooza ne nga ngenda kunoonya ku director atubuulire era tutya okubatera tuwayawayamu ate ebiseera ebisinga omuntu avaayo ne yeeteeka mu kamera najja nannyonnyola ensonga aba trust waffe mu ngeri emu oba endala omulundi gwe nasooka okujja wano ekigambo kye nakugamba nakugamba nti mwebale kubeera organized mwebale kubeera organized waliwo omuntu gw'olanga n'olagamba zino nziridde buli naye oba oliawo enkya n'agenda okudda ngaasenguseewo kwanirizaako nnyo directobulamu alhamdulillah bulungi buli buti obubwo obulamu bulungi kwebaza bwebaza okulanga ne Uganda byogere era ne neebaza okuba ate nga mutulondawo tetumanyi ki kye mutwagalako naye twesiimira ddala okuba ate nga mutukkiririzaamu era naffe ne tubateeka eri bakama baffe kubanga bye batuwagira abo ne beeyongera okuba ate nga babasapootingako ekyo kyemuba mutaddewo okuba ate nga mulanga tuli ludda wa tuli ludda we watuufu wano tuli Lungujja mwana mugimu junction Makai Road obwo vaman enatete ku bitaala ekikubo ekisookerako ku mukono ogwa ddyo ng'oyambuka e Makai Road kati gy'ogyesembera waliwo T junction bagiyita mwana mugimu junction akazimbe kano akawanvu ke kaliwo kokka wano ozalwaki era ndyose nenzijja wano kubanga bulijjo badde ngambanga bane munasonya bwembuzabuzizza badde mbagambanga ng'oyambuka Lungujja Makai Road opposite ekizimbe kya mwana mugimu kakati zawatudiramu katono tuli wano tuli Lungujja T junction ya Makai Road bagiyita mwana mugimu junction kati ni mwana mugimu junction eyo kwekuli akazimbe kaffe kano akawanvu kwetuli nobeera waggulu eri nebobeera eri wa Honorable Edward Sekandi oba okalengera buli wobeera wonna wano Lungujja oba okalengera kuba ke kawazimbe kokka akawanvu akali ku eno junction ya mwana mugimu abamasanganzira awetusangibwa ze offices zaffe enkulu wezisangibwa omuntu ali ku kalina agirengera azini ajja wansi bagenda amala kwambuka paka gulo fourth floor tuli ku mwaliriro gwa kuna era bwotuka ku mwaliriro gwa kuna kipande oba okiraba Wamato Estates Management Uganda Limited ngoyingira buyingizi kale ndowooza tutandise bulungi okutegeera wetuli location wetuli tuli ku Wamate head offices oba wetuli wetugenda okwata tusimbula emboozi yafunako olwaleero bingi betugenda okwata atwogerako mukyo naffe okubeera nga tubawa transparency naffe ababibawa musobole okubate nga mumanya abantu betudiringa nabo ddala kituufu babaayo biki bye bakola ddala kiki kye bayinza okubate nga bakuyamba mu ngeri emu oba endala bababye nnyo tukkiriza toba oliawo Lucifer babateekamu naye omuntu asobola okugalaga nti nebakite musooka ne munoonyeza ku bantu bamu abo ne basooka bababulira kiki kye bakola so guno gwe mulimu omukulu kati gwe tuliko services ki ze tukola ze tuwa eri abantu okusooka kwa byonna ogenze n'ogamba abantu bababbye nnyo kituufu abantu babbiddwa nnyo naye fe okuvaayo ne tujjayo faces zaffe mu kamera kuba nze amanya gange bampita Waswa Ibrahim Bakasambe yenze director wa company eno eya Wamato Estates Management Uganda Limited ne director wange omulala akolere abeere e London Musa Matovu
fena faces zaffe n'abakozi baffe byonna biri ku ki kamera eyo ye security so okay abantu because we have the name to protect that is true to protecting erinya lya fe to protecting amanyaga abakadde baffe ati neno business ya wamato estates ya fe ne ate tujikolera bazukuru obo kitegeera bwogazi ekintu ekyo obo otegeera lwaki wetuli business ya fe tujitambuza ne ya bazukuru baffe meaning betuna batuvudde wencha twagala abazukuru baffe abaana baffe n'abazukuru basange nga business baddadi bajjajja bagitegeka etambula bulungi kitegeeza ya protect ya twagala abantu abalala bonna tubere nga fake study faba wa mato buli alikola ekintu nga kyetukola oba buli ali mu kintu nga kyetukola aim ya ffe twagala tubere nga fake study nga ffe bebalabirako ekyo kyetuliko era eva abakozi waffe tubagamba naffe twegamba nti guno omulimu gwaffe twagala buli omu kwabaalabira services offered emirimu gye tukola gyegiruwa mu Wamato SS Management Uganda Limited tusoloze ennyumba z'abapangisa buli ayina ennyumba ng'epangisibwa ne bwebaluumu emu ne bweba eri ludda wa mu Uganda wano ne bwe kiba kizimbe nga kino kwe tuli kuba kino kirika ennyumba nga asatu akedi na apartment namba ne bwe oyina akedi ngezo tuwulira zimutasa kafero zigalira yazani bw'oba oyagala kuzikupangisiriza ojja kuzikusoloreza ojja buzimu Wamato Estates Management Uganda Limited tusobola okubeera nga tukusoloreza ennyumba ezo oba oli mu Uganda muno ne bw'oba oli bweru naye ng'ebintu byo biri wano ffe Wamato SS Management Uganda Limited tusobola bikusoloreza mpozi n'okuddaabiriza tugenza okwesanga abamu ennyumba ze bayina zeetaaga okuddaabiriza ate nga tebalina bakikola mu Wamato tukikola tuzikuddaabiririza ne tukukolera quotation ekyetaagisa bw'oba ne ssente ne tuddaabiriza paint plastering wiring byonna ne plumbing mpozi ate n'okuzimbira abantu kubanga abantu twakizuula nti abantu abamu betuwadde kasente nga tubasololeza ennyumba okugeza tuyinkati waliwo deputy director waffe ali Dubai Katoa Ismail ali Dubai ayina ba clients be mikwano gye beyatuleetera nga n'ebyokuzimba baabivaako dda naye olwatandika okufuna kasente akava mu Wamato omulundi ogumu ne bagaa poloti yange yeeri mugizimbemu era tuyina amasaga balinayo obuyumba bwabwe bali bazimba naye kati ebibiri ebyokuzimba ewalala nga byabatama nga byabatama tebafuna okumalirizaayo zirikuba tebafunamu so bwe batandika okufuna zino bwe baleeta ennyumba zaabwe ezo kuba tezaalimu n'abantu ne tugamba tuteekemu abantu muteekamu n'abantu ennyumba ebeera blank osobola ogireteekamu abakozi tufuna babuloka ab'okubitundu ne tukolagana nabo ne batunoonyeza abapangisa kati ennyumba zaabwe ne tuziteekamu abapangisa ne bafuna kasente akawamu nga kaweera ne banyumirwa ne bagaa nga boogera n'oyo deputy director waffe ali e Dubai Katoa Ismail ne bagamba ne wali tuzimbewo ne ttiimu yaffe neegendayo ne basaveyinga ne bakola emirimu gyonna ne tubabuulira nti wano tuzimbewo ennyumba weziti ne weziti ne weziti era site zigenda mu maaso omanyi omuntu abeera n'obulumi oba abeera ne experience gy'ayisemu before nga tanabatandika kintu personally nayagala nnyo okutandika omukutu ogwo nayongera okutuusa obuweereza bwange eri abantu abalala ddala abali ku mitimbagano kubanga nali mmanyi nti nze nkola ku radio nina audience gye nkwasaganya etali nnyo ku mitimbagano so ne neyongera nga nti singa nkira ku makya nenkola omukutu ate ogwo nayongera yeewalala kijja kunkolera Wamato yali erina obulumi mu bapangisa ne mu nsoloza y'abapangisa nti nabayingira bizinensi eno well and good twafuna inspiration okutandika business eno nga bwe nakugambako luli nti twakolerako ebweru twakubako ekyeyo right now nze ngo omu kuba director ali ku ground nakolera e Japan nemmenyeka nemmanya sente zimenya bweziti Japan abagimanyi mumanyi sente e Japan emmenya gyeri ngo vudira ku lulimi okukola obukozi emirimu gye Japan giri tola barriers era abali e Japan mukimanyi ne bwesikigazia abaali babaddeyo mukimanyi naye Japan emenya ne nkolere China myaka gyange nga mwenda roughly mbadde nakolerako ebweru emyaka mwenda nolekayo ba Uncle Musa
bonna kakati oyo Uncle Musa director w'okubiri ali London yabadde emyaka mingi naye ajja buli myezi 3-4 anajja nalaba emirimu egitambula n'abeera eyo. Deputy director Kato Ismail naye abeera Dubai yakolera naye era naye ajja myezi 3-4 nalaba emirimu egitambula egya wano n'addayo. Kati bwe twali tunyumyagana fenna ne tufuna nga temweri ba Luganda temuli ba Luganda just mikwano Kato Ismail Waswa Ibrahim. Yeah. Uganda. Yes, business, Musa Matovu ate yiwa munda nnyo. Yeah. Yava mu mukwano nadda mu Luganda na kugani tweyita na bakojja miaka 3 tuli wamu. Tetuyombangako, tetulwanangako, tetweryazamanyangako. Eyo friendship bonyira bandu zeberi ebeyi na bondi ya. Nyanya niwe ba ya Muganda. Osoka kubera mukwano buterere. Kati bwe tuba tuli eyo ku mawanga. Nze ndaba abantu bange bendi nabo e Japan. Babo nabana ne sente zaabwe. Ani agendo ziri sivinga wano okubakolera. Ebintu. Abamu abalina wano ennyumba ezabapangisa amaduuka. Baganda baabwe, abantu baabwe, bajjayo sente ezo ne bazirya. Nga talina nakyagenda mukola. Naye nga taata wange ye, Sheikh Abdallah Bakasambe Kawembe, ffe nga atukolera bulungi abaana be abali ebweru. Akuzimbira ennyumba, oluusi n'akwongerezaako ne sente. Negwa. Kati abantu be nnali nabo ne bansaba. Tugambire ku taata wo naffe atukolere banange okitegeera kubanga nze bala siina ezo stress yeah. Baganda bange abalala bali London wa America tebalina stress ezo kuba tunyumira kimu kituukawo nga kiyombeera twenyumiza yeah. Bo bakaaba waliwo ne mukwano gwaffe yafa stress pressure zaamu kuba naye abikwa omutima kuba ebintu byonna bye yakola omukazi yabitwala yafa ne tumuziike Masaka yagenda okudda yadda nga alina stress naga kanzire Uganda ebintu byange byempulira nti omukazi abikozebwa ati ne bwati mbitaasa agenda okutuuka wano okubitaasa nga tewali wadde akajiiko nga talina na watandikira era mutima ne gwabika naafa ne tumuziika kati abantu bwe bantu bajjanga baŋŋamba taata wa otuyambe naffe mutugambire ku nebaga taata wange temumubisa okitegeera temumubisa taata wange muveeko awo ne tufunawo inspiration yekola ekintu kino officially legally tisinga tukikola in a legal way ne tugulawo company ne tugamba abantu baffe mikwano gyaffe n'abalala nti tugenda bakolera ekintu kino kyetumanyi nti mukyetaaga ebyaddala nga tosaaga kubanga nzina abaana bangi kati nga waliwo omwana bamuyita saga matukiza linnya naye ali mu Saudi Arabia awo yes. Yagenda okukola okuba ekyeyeeyi bwe yatuukayo nga alina nga bazadde be nebamulya zaamaanyi maama we namulya zaamaanyi nageza ku taata we namulya zaamaanyi nageza ku sitaawe namulya zaamaanyi ne muganda we omulenzi namulya zaamaanyi kati yamaliriza agamba kankwate sente zino ezisigadde nziteresenga owa kampani yantwala. Naye jukira wa kampani ya mtu wala ya musanga busanza naye tali manyo obasolo zitere nga taking a risk kati awereza receipt ajiwereze eri nanga akakalamu naye kanji kuwerezeko wenko mawonso kakunonya gwe ne kakalamu ya musanga ku mutimbagano wa yes naye tamumanyi kati ali mu dilemma eyeta go omuntu wayinza okwesiga nga ali registered obanga kampani ali registered ngeri riyo kati omuntu we wabafunye chance nge ya wamato. Of course aba ino kuiranga switching. Aba ino kuiranga ate yeyagala. Be bantu betuyambye nnyo. Nze nkugambye ekizingiza era mwa mwanyina zo mulunje Dubai wa banda ba. Ayine yayine ennyumba ye. Ennyumba nga first of all be yagambo gizimba nga bagizimba tebateeka mu cement. Negwa emirundi esatu. Ennyumba yagwa emirundi esatu. Nze agenda okulaba ka video kaffe wano nga tulanze ku Uganda byogere. Ankubire simu agamba gende ekizingiza mpereebo olabe ennyumba yange. Bannakyalo ne bangambe ennyumba nga ebonyeebonye. Yakagwa emirundi esatu. Naye natunulira ennyumba nga terina we erina bbimba. Ne ngambe eno yali erina okugwa. Namukubira ekifaananyi nga alaba esituuse. Kasenkuba etonyanga egwa ku ttaka. Bambi nga ne sente taziina enfuna yaabwe ogimanye yabannyinaffe mu Middle East. Ne tuteekamu bbimu ne tugiteekako ne shedi yali nnyumba y'amaduuka. Nkiteekako shedi zino ez'amaduuka kati tuli mu kusiba ngalama. Wow. N'okusereka kwaggwa n'okukomerera. Wow. Munkwate mpola.
katuli mkusiga kusiba angalama so chitegeza nti fori aliye yabona abona Middle East Europe America Asia wa nga bakubye we kwate wa Mato Estates Management Uganda Limited tetujja kuba tetulina kyetwagaza bubi wemutandika okukwatagana ne muzeyi mu mafuna inspiration okuba wa muzeyi yes. Bandamwe batandika okwebeyiga tako mugeri emu obendala ekirowoozo kibeera officially mwaka ki tumaze ndoze emyaka nga munana wow. Nga tuli officially operating wow. Twatwandikira mu bakwano baffe betwakolanga nabeebweru kuba twababuulira nti abaagala okulipira mulipire mutujja kweyagala mu maaso abataagala nga mulaba temuyinawo trust kiri gye muli neffe tutambula abasooka okwetegereza nabo bonna beetegereza ne bamanya ekituufu ne bajoyininga naye nga abasinga obungi almost 80% betwatuukirira bakwano baffe abali ebweru betwakolanga nabo bonna baagamba Ibrahim enyumba ziizo nnyambaako wow. Kubanga first of all abantu bobeera nabeebweru bakulaba engeri gye weeyisa gye weeyisa nabo abamu engeri gy'obayambyeko kubanga abamu baba bakajja they need help beetaaga okuba connectinga ku mirimu beetaaga okubasuza ebintu bwe bityo kati bakulaba engeri gy'oli weeyisaamu bw'otandika ekintu kino balabirada nti oyo alina characters ennungi era nga bakuweemera mu bonna gwe yasalawo n'ogamba ekiba kibekamba ebulaaya nzire wadu nzomanyi bwe twasalawo nti tukole ekintu kino ne nga nze ngenzeka mwakuba kalulu oba nze nali njagala nnyo okuddeeka ng'owulira okuuyi nga sina kukoowa nga ebulaaya nze era n'abantu mbagamba okujjako abalina empapula naye nga tolina mpapula be focused kola emyaka gye 3-4 sente yonna gy'oyinawo kola ng'olowooza what to do at home kye nalina nze era kasana namanya nti tugenda ku grow company eno bweti ne bweti tutandikire ku mayumba agaffe ge twezimbira aga famili aga mikwano gyaffe ag'abantu abali ku ddyo tuli okumpi we will work era that's what we did nze ne nnyinyonyi ne nazzeka natuukira mu kurigestaringa company ne tugirigestaringa empapula ne tuzifuna ne tuzigulawo accounts mu bank ne tutandika byerogo byonna nga tubikoze kati focus hiyo neri ku advertisement abantu balina okumanya wa Mato Estates Management Uganda Limited ngabo bamanyi telecommunication networks zonna eziri mu Uganda ngabo bamanyi companies ezebyokunywa ebinene because I'm not supposed to mention any bo bazimanyi mention any company ebyokunywa gyomanyi mu Uganda bebajja okumanya wa Mato Estates Management Uganda Limited lwaki because of transparent services we offer tuina services ennungi enjerufu yesirogane eno for transparent services so yensonga lwaki tuli wano sebo kama wange tulina ebiruubirirwa mu bulamu wamato weba yetunulira bweti future plans zayo n'ebirooto byayo n'ebiruubirirwa byayo biri beyond what level binene nnyo nga bwe nakugambe luli nti eno wamato yabazuku bwe nali e Japani banyumiza nti Toyota company ya Toyota omuzukulu owokusatu yagiraninga naye nga you can't know wow. teyagwamu taata yafa n'omusika omuzukulu n'omwana n'afa n'omuzukulu n'afa n'alekawo omuzukulu owokusatu kati yaliwo tewali kyakyukamu nti oba ekdiriddeko wamato Estates Management wetu bwetwagala ye future glory yafa wamato kivaawa mumanyaga mwe ni mumanyaga fu buli omayi wa mato waswa iwa aha ma matovu pesa kato ti eri esemba yo wa mato okitegeera so kati wetu towe twagala okukola ki okutambuza emirimu future goal ya fe kubeera nti nga bwe nkugambi nti wa mato emanyikibwe buli ayagala okumusololeza ennyumba nga kyalina okusooka okulowoozaako kujja mu wamato kwegamba batuuka otuyita nze waso Ibrahim abantu batuuka okumpita wamato erinnya lyange lyerabirwe balyerabire nga bampita wamato bakyala baffe bagende nti hajati wamato wuuyo nga wuulira nti hajati bmk
Haji BMK. BMK of recent Allah msasiri ya fa. Nei, nzirwe nategera nti wamuita Burahimu Mayanja Chibirige. Walio manyi BMK. Nga manyi Haji BMK. So this is where we are going. Wow. Twagala nti oyoye tata wa wamatu. Olinga asikatugeza asenze Sheikh Abdullah Bakasambi tata wange. Oyoye tata wa wamatu. Yamuzeeti yabikwa. Oganga basanze Haji Igaram Allah ni enatete. Okay? Oyoye tata wa wamatu. This is what we want. Lwaki kubato jja kubato koze linya mu bulungi. I know. Mu bulungi. Nga nabana bafu babera ku masubirunga aba abantu be babana ba Haji wa matu. Kubana butu ba groominga kubana mpisa nungi kweyisa bulungi ate baberenga nabo bakozi. Ate nze nze ola kwa tutetera nyo ku markinga motoka yange na yenze na jimarkinga hiyo. Eh. Obera nyo mu field. 24/7. 24/7. Nze nkusanga nnyo. 24/7. Nitwita ko shwi. Tulina abakozi bangi. Nnyono. Naye kati nganza abera ku kamera. Nina challenge. Nti oli bwajja n'abawo omulimu anze gwayagala mbeerewo. Yes. Nebwa kuba yesimu oba ne bwagendeyo nga yalaba eri abakozi aga gwe akubira. So ntwala obuvunaanyizibwa obwo okulaba nga nsatisfying abakasitoma abaffe. Lwakubeera ku sites zaabwe ne bamanya nti nange wendi. Wano mu ofiisi mbeerawo kino kitono. Two, tulina aba tenants abali stubborn. Nga bali very, very stubborn. Batisatisa aba staff si baffe. So kati bwebagendayo ne babatisatisa. Yagwaje mweteredemu banga mwabasangamu. Ne mwabo wabasangamu kasaba nga mpangisa. Abamu wabateekamu, abamu wabasangamu. Kati babera stubborn somehow but bali intimidative but isatisa lazima ku challenge ze mwaka swa ze mwaka tani very much ate wano musende nsasula era zono zono zo challenges sibuli tuina abapangisa banji over 400 eri addar eh neto solo kuma manta abapangisa bonna bikumi bi nabo nabo libo ngalumu baba bali ku zero balance no wabera wa batasasulide mbudde nga betaka kuberako kubira masimu walwo n'abali mu court right now ngoli ya taking for granted bambi Haji yajja n'atuwe nyumba ze ng'abapangisa bamulemeredde ne tutambuza ku kitutambuza ako wafu bwe tujjawo tuteekawo embeera okulaba nti you pay the outstanding balance ne banja li wabawe liyitirira nga ddene temuba kwata muyoganze kansopya kiryalinge mbadde ko wali tutya musoke mu kiryalinge banja lyabali bwamu basanze ne mukiryalinge ona abadde business mwene mutandika okunyigono anti kisoboka ekyo naye waliwo we tutatuukako kubanga waleka omupangisa naye baka emyezi ena amulemeredde ngaali bwe tujjawo tetusobola ate zikuwa ezo kuba zaali zaakulema the only offer we can do kusaba mupangisa oyo sente nkadde mukozesa tekiniki ki a lot tukozesa obukodyo bwo. Obo bukodyo te mubute mubugira. Tetubu disclosing awano. Naye nga kimuli shiwa azisese mazireta. Azireta. Feka store te nyumba zo wano muwamato. Omupangisa ne oba domo banje milioni 10. Ne oba domo banje obukadde bumeka. Guarantee je tukuwa is to recover your money. No muta mu milioni mfuno omulala. Aha. Wow. Fete dukola bino nti ompange sasende zimulemere degenda nazo no okujja konga grand road otugambi mumuleke obanga nafe tugambi tumuleke agende ne it's our obligation to recover our clients money era babamu abali mu court twagala ku recoveringa sente za bakama baffe kubaba zaagala zibakolera ebintu ebirala ebanga le mwaka bera mu business eno mwina over 400 clients yes that's good I think alhamdulillah to iza katonda atenga bache yongera on a daily basis tufune simu ntenjuza ngeziri manyangwa ziri gayaza ziri seguku ziri kitende timu negende kuzira operation eri around Kampala very beyond Kampala eri the entire country Uganda omunno abali na aina alimbali alimbali ah yeah, sometimes conditions is affected abali ewalaze ezibajjamu nga tuba tugamba mu percentage zo twala ku yes chechinzo balemesa mu Kampala zibira percentage echo echo tuchogera one on one with a client with a tenant
nenga tekatera kuba kanene mm. E, kuba nyumba ziba zoli yaba ino kufuna kisinzira ne sente ziva mu bapa exactly wow e. Anyway, yes, abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere mwe bajimedde ku atenga mutulaba is an inspiration talk here. Eri efubutuka wa director wa Amatwe Asset Manager. Bibamu ku ba client ba 20 milizam abatuwa ku nsimbi era abatuwagira. So no lwensonge eyo nabaga anti bana abakulu bateka mu amanyi, bateka mu amafuta, bateka mu account wa kikatu yambo kwate atugenda ate twitter stories ezo yagala ate endala ezikugasa ezikugatta ko ezikuyamba. So mbasaba muganda wange osokwate ngobesiga obawagire organization yeri wano simanye ba ato sobolo kunyamba no lingiza ko ko wano katini katini wetuli wano eno reception yes sir. Yeah eno reception ndio laba era embera bwetyo bweri bugeza ko kubate ngolaba nese ngate mwage na ko bulaya bino mwande bikoze bino ngati bira abo bantu bwe bulaya you know na bira abantu bwe bulaya so this is the reception now ndo zolabe ngeri how big it is ngazi eri office ya director uyingire yo munda no solo kubate ngogena no kajjala ensonga ngo zino kubate ngazitambula mpola mpola now tulina bye tutuseko mu business yes bibimye tubade tuogera konti over 400 yes clients yeah yes but we say twine bya labe tutuolida yeah bingi bingi nyo te binza nakugwa yone bomporu nakunenga mubyo ekisingo kuba ekikulu kyetoyenyimirizamu tuwadde banyina ffe ne baganda ba family mu wow yes kubanga omuntu obo muwadde omulimu nga ina income mwende mweza kuwa ati muli basasu ziba kirungi fe abantu abantu sosola akasente kebulaya batu grooming nnyo kati fe Japan basasula buli nnaku z'omwezi nga abiri mu mukaaga era mba muli awo mu dining muli alanch base nene ne jet saini nga wano nebakuwa ogubasa ago ogenda okugula obubala bwotyo kuzikonvati ngozi za muze Uganda olinakuzimbaobukadde abiri mu mutaaga nogamba bannaye naye nga n'omwezi tegunaggwako this is exactly what we do anze kati nze kyemwankola kyekinsinzira okubalaga nti muteeka okwanga muli bantu balungi actually ankomusa lumu yakubira kesi munanga akakalamu njagala nkulaga nti bukyofuna sponsor afunayo nze njagala nkulaga obwerufu obuli mu nsonga eno yes so njagala kubuuzaako nyankomusa yona gyosinzira okubate ng'otulaba n'abali mu ggwanga erya London yaawe abali landa mu UK mwe balikwate amutulaba Baganda bafa abali mu ggwanga erya Netherlands mwe balikwate nga mutulaba mama Josephine mama Sophia n'abantu mwena mwena batulabira mu Netherlands yaawe abatulabira mu ggwanga erya Denmark mama Denmark mama nga Robin e UK nkubuuzizaako nnyo ayina naye abapangisa emasanafu ewa wano twafunye dde omuntu ayinza tutaasa so solo mugezaako mungeri na buli omu atudde awo ng'olaba kino kikuyamba era kikugattako n'otajajinga ku mulundi gusooka omanyi mwene olumu oluusi mujajinga naye n'owuliriza nga bwe kirina okutambula ogenda okulaba nga kikugattirako mu ngeri emu obenda lubadde okyatunyumiriza byemwenyumirizaamu twanyumirizaamu kuba nti tuwadde abantu baffe emirimu ate naffe obulamu bukyuka because we work tewejjusa kulekayo kye nebwo mpaka ti passport ngesoma United States of America siva wano siva Uganda siva Uganda sikukowa anti bakwagola bikatokolerangayo naye abaliyo abakolerayo bakimanyi what it means being abroad tosobola kitegeera omala kutuukayo n'okitegeera okubeera ebweru ali eno yakwenyumirizamu naye nga gwe ali eri omutima guli waka guba waka kitegeeza nti oyagala kyokoledde eri okisange waka wano wewasinga okuba walungi as long as oyina kyokola era nzi bakwano bange ab'ebweru nsaaga nabo so kati kyebadde nkugamba nti ebimu ku bye tufunye mu mulimu guno friendship connections abantu bangi batutuuseeko bugoli gwoba tasuubira nakusuubira nti ayinza okutuukako abasajja abagagga ng'oli mugagga afuna miliyoni asatu mu apartments ze nakugamba ziizo sente abapangisa ne bazisolooza nga baziteeka ku akawunti yo n'omukubira nga sente zaagenzeeyo nziteekeyo nti akawunti yange saagala egendeko kati sente ogira olindako n'azireka ku wamato abasajja nga bayina Wainai. Sokati. Sema maino gambezi zigiro zili na mbezi. Ujiro zileka kwa akaunti ya wamato. Ejude. Umanya wa gaga baba ni akaunti zaba ngiri jiba zirani ngamu.
kati amala kumanya nti kakati muzige endako ziri safe naga koke ziwayaringeko wow nenga ziri eri kuwa mato nange wa mato nganze ngirina ko access ne sifuri sisobola kubera ko muye kanga nze nanga account ya yeah, wa mato yeah. Iliko team number ekikumi okufunura okufuruma ku account ya wa mato china emitendera mwechiita nekifuruma ku account ya fair wa mato nekigende wa client connection tujifunye mwe kati nga mwe temutu kikakona mwe nye kati ndi wano tunyumia nayo one on one atenze anti waliwo muntu enzo kuwa business nga wajja buzina assigning of science check ino genda ina atakubuli ya koko ate chidi mabega wacho exactly. So kati atere ilo nchifunye ne nchitegera ne manyo mtu gwendi ringa na ye ne manya lwachi oli mwerufu mungiri ya mwe endala yes so nze nganze kwa mato sijina kwa buzimu era njagala kusigalanga akola nayo banga lina so neyongera okusaba abantu okwagala okujja okujiwagira irungujja wano tuddemo gundi direction yes irungujja Makai Road mwana mujimu junction yeah waliwe kizimbe ekiwanvu ekyo koyinga mwalirirogo kuna esimu ziri 07 0755429619 ya MTN sorry Airtel 0755429619 WhatsApp ne ko eranze njikwata iliko ne WhatsApp ne MTN 0783144461 ya MTN era nayo nze njikwata kati ndubera ne director ali e London ne director deputy director ali e Dubai e London eri plus 447 472 708 008 njiddamu era nayo ya WhatsApp plus 447 472 708 008 Mr. Matovu Musa Kato Ismail ali Dubai agent wa Fed deputy director wa Dubai plus 971 52 70 58 691 njiddamu ya Kato Ismail awone Dubai bogamba Kato Ismail awe Dubai abamte bamumanyi ti Kato Ismail bamukaza ko lya Misri Misri kati nalio ndigattako Kato Ismail Misri waya soka kusomera Misri ya malo kusomera Misri Egypt na agende Dubai plus 971 52 70 586 91 kati boita kweze simu aba ba Saudi Arabia na United Arab Emirates wonna anko Misri Misri yoyo mukube bukubi kweze simu Middle plus, East plus muenda musambu emutano biri biri musambu 05 8 9 9 yes iyo ya UAE yao Kato Ismail abiranda ni anko Musa abalindi de plus nyanya musambu nya musambu biri musambu chinana 08 08 kati eriyo bako busembayo eri abaku abatulaba mukasera kano eri abapangisa eri aba balandi road eri nabantu bonabona abatulaba cause we batu tunulide wa mato egenze kuja mu business eno nga wali wabadde oku company ndale zikola but che chigendo bafo labenjawo in this game manyi bagamba okujja leti si kye kikulu ekyo era ngenda ku ki connectinga ku nsonga eri gyombuuziza ku bimu ku byetufunye first of all tufunye lesson nene nnyo ku muntu alina transparency omuntu alina amazima n'obwerufu ebintu ebimu byetwali tetumanyi nti omuntu omwerufu byafuna byetwali tetumanyi tweyongedde bitegeera oluvannyuma lw'okubifuna nga tukozesezza amazima n'obwerufu n'obwenkanya ekyo tukyenyumirizaamu nnyo era kituwa amaanyi okwongera okubeera abeerufu n'amazima n'obwenkanya kitegeera so kati okuddayo ku kyogambye ogambye obuuziza kibuuzo ki nti si kampani wamato egenzi yes. Kyekira wabaddewo amakampuni amalala of course gabaddewo maanyi naye kiki ekyenjawulo wamato kyeri ekyenjawulo wamato kyeri kubanga abantu abasinga ba clients abajja akugamba mbadde nkozesa company gondi naye bwe nkoma we Bulaaya
Ngena nemba gama mumpe sende zange, nemba gama ateri inda kawo, nentula mu office for a day. Walu umuchara aliyawu ya Vabulaya. Nyumba zia zitu waziri seguku na chitende. Na nyumza na nganti, company ye gundi, sende zange na tula mu office okumaluru na kulabanga tebazimba. Bale kabali wazi koze sa, bale kabichi. Katifiki, tusinga ku company ye zendala. Fe first of all, tuinevi ya fevi, evituwezao. Teritueta anga sende za clienti. Kuziko zisa kuwa doro hata. Iratari yo client hii na. Eyeria ulide. Nchituko zese za kusenteze. Netuta zimua. Nga atetu zirina. Chuche tusinga kubalala. Iratu chie kubiriza. Sente weba ya Land Road. Ina kugenda wa Land Road. Ya wamato ya inegende wa wamato. Nema Land Road bazi za bunji wa mzigo. Kwa ina kuhuzi. Teria complaining amba Land Road. Appreciating ache mkwa ni batefu. Very much. Eroro mwanga kuzunga kukubira, kukubuga vugeno ina makuta gugote kama wa maiti libi. Eroro mbo tunavono kusheno, nja kuplaying ila kukubu videos wa amba Land Road, nja kukakasa. Ulinga appreciating, kwa appreciating zi. So, musibabiri. Ulinga agamba narua na wo. Kubanga ekintu kiri kimu teri kirala kye baagala ba Land Road baagala sente zaabwe jayo sente zaabwe ozibawe kuba tesigenda kubazizo kati omuntu wajja signinga contract waliwo contract jetu signinga ne Land Road ateno kuwa de banga bweriti banga bweriti tuba twagala mwaka twagala kumwaka twagala ebe miyaka emyaka etano nti 10 no tuweko mwaka gumoka kasi. Mwaka ugu. Then you renew the contract. Okay. Wow. Tu renew inga contract ya mwaka. Bobo ya gala, you renew. Bobo ya gala, you stop there. Ne inga atengu kakasa. Tedi ali stop inga. Ati wabu fula sende zo chechi basi kustop inga. Kubanga, febalandi rodiba fabasi inga. Butubu enanga tukula gana na bo. Atebe yongero kula akulana. Echo na chutu chie nyumili zamu. Na kuwe nyumbe indala. Olia hili nyumba zenga mvuru. Bumuko lagara na ye, ne muzizo ugya. Eyo development. Olia ine nyumba zetano. Nga ina netaka wazi imbe ndala. Ne bumuko lagara na inga alaba, mumu wado senteze, mumu wado ziwezeo. Nga mumu advising, anti wano yongera wenju ndala. Ilanga wazi imba. Te wali landlord, alimu wa mato, atayagala kuzimba. Kubanga, tuba wada kaseko kumatama, mubizimbe byawe, bia wazi imba. Okay. Batulaba kumukutu kwa Uganda byogere twagala kubatenga naye njagala n'okwebaza ekintu kimu nakubira essimu ndowooza nga tokitegedde naye omuntu yali ayagala okulanga nange nenkukubira ne nkugamba omuntu ono ayagala kulanga nange naye ebintu byayogera nga biringa ebifaananganyako n'ebibyo I remember n'ongamba I remember tetulina competition yonna muwe omukisa tetu competing ndirangayo ndi kulanga message yanga we bali kubera wa mazima osese mukubira nti sase mukubira nina yene ngamba muntu kyayinza okubisitwaina wano basheka raina basheka akira ugazi kubatane nga asheke kambaleke tebali understanding naye wanda go mutima ngaba na abantu nno bakolera mu bulimbera kubanga wakira kumachano gire kinga sirina pressure tetwagala kulemesa balala muwo mukisa kuba fetumanye ebintu byonna ebiri mulimu guno ebizibu bisobola okufuukira omuntu ensonga eguleka bwabanga teyakizimba kuva mu ntandikwa ngaffe bwe twakizimba no retreat no surrender mu mulimu guno ebintu byonna ebirungi ebiri mu mulimu guno era bireetera omuntu okuguta oba okumulema kuba gwe n'obeera ne miliyoni z'omuntu asatu eza Land Road ku akawunti nga kiba kikemu kyamaanyi ngumwane katalide obanga tewe kusanga kubanga bino bintu bino kuba nti anze nakuta fetwakuta femu amadu kwakuta ozikuta there is no need because za sente za muntu zojje mu nyumba ze no need wallahi no need nebe jiba mitwalu munana kuba fe sometimes tukola mu neros ngobanja apartment kati wolo apartment eri bulinde tujija mu bukadde buno omwezi niye kwa tuwa kajispendinga ku, mumwezi tu nzo jispendinga kwa imi tuwa la atamu, nga fe company. Because ba, haba pangisa, haba zivu, bali stubborn, ilabi ya mungu bali mkoti.
Bono ne nyumba atete basasula mu budde. Kati you end up spending more ngobanja than what you are going to get. Bwoba tewakkuta ogamba nedda. Ogamba ah percentage yange naye egendedde mbino. So kati buli ajjajje mweno business. Ah buli omwajje ate nyumba nyingi we cannot manage all apartments in Uganda. We cannot. In business eri wide. It is because people abantu tebajisobola oba tebamanyi ngeri yajitandikamu oba tebalina connections. Naye nga eri wide buli ajjajje buli asobola ogikola agikole. But obeera ready ne challenges ezigirimu. Challenge esooka bikemo besente z'abendi. Challenge eyokubiri mulimu muzibu. Kubanga okubanja omupangisa. Waliwo omusajja yampadde ennyumba bambi mungu amusasi. Musajja wa kitiibwa. Yampadde ennyumba ze zivaamu 1,000,000. Naye omanyi lwaki yazimpadde? I'm tired of becoming too low. I'm tired of becoming too cheap. Kuba akubira omupangisa namuga, ngonkedde. Mera musajja wa bei. Nakubira obulaga, ngonkubye ekiro. Omulala namuga, naye mubanja. So musajja namugamba, kuzange wano wendaga nenga musajja wa bei. By the way, ebikyayisa abantu ennyumba biba bintu bitono nnyo kati febyo byo ino okugumira yes waliwo mpangisa bambi era yangamba naawe gyopangisa tebakuyisa batyo ngamba bannaye olizimba ezizo olaba zibanja bubiri omulala nannanga nangamba ziri nyumba zemubanja sinawe sizizo nayagala omugamba nti ate ezange zisinga zino zemmanja naye nga awo tetusobola kutuukawo nze siyomba na mupangisa because nkyasanga bangi era challenge zibeera nyingi era ngamba tiimu yaffe bonna bwe tubeera mu meetings temuyomba na bantu abo kuba you still with them agenda kuvaawo ofunaomulala omupangisa nagenda n'okuwa 40,000 nti olw'okuba plumbing kasinki katonnya naga sijja kubasasula mumale kukola sinki sinki okugikola 20,000 naga sijja zibawa omulala n'omutwalira reminder ey'okusasula rent tomusanzewo n'ogiwa mukazi we nagamba ojjotya wange n'onswaze wa mukazi wange owa reminder kugamba tenants bazibu nakuvuma buli kivumo nina audio ziwa buli kivumo kyomanyi ku nsi kuno akikuvuma omupangisa neeze sidda mno siyomba na mupangisa n'ogwo kubanga bakama bange ekisookerwako tu ogenda n'omutunuulira gw'ogenda oyomba naye takumanyi naye ngaate gw'omumanyi nnyo kuba bonna abapangisa baffe tewali amanyi wange tewali amanyi wa Musa tewali amanyi wa kato tewali amanyi w'abakozi baffe kati agera n'akuyisaamu amaaso n'akukola buli kibi yeerabidde nti gw'omumanyi nnyo ate ye takumanyi kuba waasula wookeera okumubanja sometimes ne apologies zaakuweereza banka emmanja nsonyiwa sijja kukuwa sente leero banka endeeta byonna bikugamba naye ye muntu yennyini akusobola okukuyisaamu ki so ezo challenges ezo nabwe tuzisanga ffe tezitukyusaako no tezigenda kutukyusaako tukimanyi leero ono omupangisa A agenda kweyisa bubi afuluma enju ofune omupangisa B asasule sente ennungi era yeeyise bulungi kale onaku olwaleero emboozi bwetu besobodde okubate ng'etambula specifically tugiwaddeyo ku wamato okwongera okubate nga twongera okubategeera n'okwetegeera fenna naki kye bakola ekituufu basponsa baffe tutambula nabo era nsaba okugamba ekigambo nti yongera okubate ng'obawagira yebe enamba gitereke tomanya era oyinza okukwata nabakuzimba ate gye bujja n'ozimba n'olowooza ku ani ayinza okukutaasa olina kubeera ng'olowooza ku banaffe abawamato manya abantu bakola agera n'abeera wano nga leero alimu ayina waali n'alaba ekintu ngaali interested naye nga tanabakituukako naye n'atereka ennamba kuba bakugambye wamato ekyaliwo n'abazzukulu n'abalijja baligisaagawo tomanyi abazzukulu ate b'olikozesa tulina projekiti bbiri ze tuli mu kukola omwaka guno nga Uganda Byogere
projekti zino zitambula niranga twina omuchara gwetuni kusimira amazi side ze ze kasawa okuye mukono amazi twata nsoga pampinga ngo embagamba nalongo mari ya mnaba tanzi yazala bana 38 na ye yali ayagala kiroto cho bane nokuyayana kwe kwali kwa kufuna kumazi mayonjo wetuli yao tulabanga waliwo mukisa gokubatenga afuna amazi ago yata nsoga ogasena katwetra ga water pump ye so kupatenga bikake chintu echo abaleme kisenanga yo bweti abana bayinzo kidoma kinzo basinza amanyi kiba sulayo so twetaga 1.5 twina 1.5 twaji fulani ega sima ega tereza kati 1.5 je tulimu kusonda twina muzeyi na yego tulimu kuzimbire nyumba abade baje bagobere embozi ya muzeyi semo alomia kansamu mwebiri ndoza tukiriza anti kati na wetuse tuli kumutendia gwa roofing tuongeroko ola mwenna mwenna sula yene kya sula so kwatenga tugali nyumba yo agenda kulya Christmas nyumba ene wedde side ze gayaza okugala ne musala gwa basigwa bakoza abo abazimbe nyumba eyo che kichali ko mukasera kano so njalo kwebaza mwenna batu kwatideko mongeriye mu bendala mwe banye mwe balile dala kama wange yesebo nsaba nkusibule no bugambo obusembayo nawo obutuwe tufubutuke tuve wano obugambo bwango obusembayo bugenda kubigenda eri egena kubera nga APL yeah nkubira omulanga abantu bonna abali eyo balandi roads bafa abalungi mujye mu joininge wa mato Estates Management Uganda Limited tupangi tusoloze nyumba za mweza abapangisa tudabirize nyumba za mwe ate tubazimbire ne mpya abali eyo bonna era ne neba za abajenda kubanga tulina wo banji mbeba zo kuberanga mwakiriza ne mwesiga wa mato ne mujja ne mutuwe emirimu tubaweereze era tubakuutira tubalaganyisa nti tujja kubaweereza bulungi era nga bwe tubadde tubaweereza transparently n'obwerufu ne nkubira ero omulanga abapangisa abali eyo abaffe mbakubira omulanga tweyise bulungi ababadde beyise bulungi tugende mu maaso n'okweyisa bulungi ffe tetuli balabe bammwe kyetwagala mummwe ssente z'abakama baffe abeeyisa obulungi tubeebaza era tubasaba mugende mu maaso n'okweyisa obulungi abeeyisa obubi nammwe tubasaba mweddeko kubanga ennyumba ezo temunnazigula mujja tuuka ekiseera muziveemu ate nammwe muzimbe ezammwe zemunaazimba abantu babayise bubi nga nammwe bwe mwali muyise obubi bannammwe nze nina omukisa sipangisangako naye taata wange akuza kwetukuze tulaba taata waffe alina abapangisa bangi abamusumbuwa n'abatamusumbuwa lumu yaŋŋamba ndi ku campus awo Makerere nsoma naŋŋamba waswa leero togenda leero jangu tugenda kusuulira omupangisa ono ebintu ebweru yanyiiga musajja twalonya school fees z'abaana be ate abo bwe ndipangisa nange ne bansuulira ebintu ebweru ndeka ogw'omulimu gwekolere kati taata yajjamu ekyokuyiga kinene nnyo era n'asonyiwa omusajja olwa statement eyo gye namugamba simanyi na gye kyava kumana taata sijja kusobola kusuulira muntu bintu bweru nange bwe bali kinkola nga mpangisa saagala kingoberere awo webalizza Katonda nti nze awo yampisaawo so abapangisa bannaffe bannaye tubakubira omulanga tweyise bulungi bona eyise obulungi ne Katonda ajja kutemera amakubo mu nnyumba ezo z'opangisa osobola okukola ozimbe naye bona eyise obubi balandiroodi abo abamu balina ennimi embi ajja kukolimira ajja kunyiigira ekintu kikutambulireko kubanga ssente ze naye yazimba nnyumba ze kumuyambako so mbakubira omulanga tweyise bulungi ffe tetuli balabira mmwe ekisembayo I appeal to the general public yali eyo tunulira wamato SS management nga abagenda okubeera nga bayamba ku nsonga zo woosula oba grand road ennyumba zo z'okola ki zowazimba ng'oyagala ziveemu akasente tukubira bukubizi ku ssimu eya wano 0755-429-619 oba 0783-144-461 oba okube kuya agent waffe ali e London plus 447-472-708008 oba agenti waffe ali Dubai Kato Ismail plus 971-52-705-8691
Wamato SS Management Uganda Limited okusololeza nyumba ze za abapangisa obo okuziddaabiriza obo okukuzimbira empya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpa. Tubaagaliza abasekukulu ennungi.